kabaka nkwebaza Yesu Kristo. Bajjo Wuuno yatudde obulokozi okufate kumanyi muzira. Omusomesa Wuuno omulala naye akubidwa amasasi. Mukaga bakwatiddwa ku bya security guard eyekubya amasasi. N'ebisingakawo byonna mbikuletedde. Gwe just wekomere ku Jika Media ensibuko y'amawulire. Buterevu mukwano gwange sigenda kubanga te nkulu isa. Ntandise ne musajja mukulu Bajjo. Onono abasinga bamumanyi nga Bajjo Events. Kubanga kye kituufu yali ategeka bivvulu. Wabula yayingira politics mpola mpola. Kati nono munnange emabega kawe yagenda ku polisi nasaba obukuumi era n'awaayo statement ye nti alina abamutiisatiisa. Naye munnange nga womanyi ebya Mukama Katonda si byangu. Ntero bagamba nti Mukama Katonda yakuuma era yasobozesa n'abakuumi okuuma. Kati nono agenze maso mwana tu na yatula ayetudde obulokozi nawe mwewulireko ukira era wafana ozukira Yesu munaku satu Katonda wange nkwebaza kabaka wabaka nkwebaza Yesu Kristo sitya batta mubiri nenze ntia ya akomu sitya nakutia magenda kuta mubiri gwange nga nwanile na kweturuma Katonda kuruwalero ndokose Katonda wango munaza mulinyeri ya Yesu mulinyeri umwana ya wangu la magombe munaku satu era kanzikirize nti ngenda kutukiriza byowandu Yesu kukiriza tokana kuntukuza leo nyama nga nope guru nyononye mbadde mwenzi mbadde muyaye mulinyiri ya Yesu mulinyiri omwana wa Katonda ya wangu la magombe munako esatu yasiba mudungu stani na mukema na mugama tukodi mwana wa Katonda gaya amainja gano oyo no ye mukuru Bajjo Events era ndowoza n'abalala basobola okulabira ku ye mwana tu ne bayatula obulokozi emanyi Mukama Katonda yakuuma ne wakuba kujjanjaba mu ddwaliro Mukama Katonda yajjanjaba abasawo bayambako buyambi of course Mukama Katonda ayamba yeyambye so Bajjo kye yakola genda te nakola statement ku polisi nti waliwo abamutiisa kitegeeza yeyamba kati nno tasobola kweyamba yekka wabula inotekako Mukama Katonda era munnange bwatyo namumawuliddeko mu bigambo bye nga yatula eri omutonzi onono ebadde ne Pastor Mondo onono nga mwatuza omanyi okwatula tekimala wabula okukkiriza mu mutima kye kisinga wabula mukwano gwange nga nkujje yeeyo tubadde tukyali ku bya security guard eyekubye ebyasi ebyamujje mu bulamu munnange ate agakagwawo gogalaga nti waliwo omusomesa eyakubiddwa ebyasi era ng'ono yabadde ku ssomero erimu wabula essomero lino lyalumbiddwa abazigu ate nga sigwe mulundi ogubadde gusoose kitegeerekese nti ne mu biseera ebya lockdown essomero lino lyalumbibwako Bino nno byenjogerako mukwano gwange tebibadde wala nnyo bibadde awo Moroto District awo kigambibwa mbu abazigu bano mwana tu basose kujja ate ne basoka bekona keri mu bisulo by'abawala gye basula era we bavuddeyo ne balumba abasomesa Bino byonna byenjogerako mukwano gwange byabaddeyo saawa nnya ez'ekiro eyo gye tukoyera munnange essaawa ezo abantu abasinga baba beebase abantu abasinga baba tebali ku nsi so woofuna obuzibu ebiseera ebisinga mukwano gwange kiba kizibu okutaasibwa era munnange bano we baamaliriza ate okuva eri mu bulooko ey'abaana abawala ab'ekibiina eky'omusanvu gye basula bagenze maaso ne balumba bulooko erimu abasomesa era bwe batyo amasasi gavuze gye byaggweredde mukwano gwange ng'omusomesa omu akoseddwa era ono teyasimatuse yavudde mu bulamu bw'ensi eno wabula n'omwami we oba guwandiise bawe naye yasimatuse n'ebisago era nga ssaawa zino ali mu ddwaliro omukyalo ono eyakubiddwa ebyasi mukwano gwange amannya bambi ategerekeseeko nga Joy Chebeti ono nno mukwano gwange ssaawa zino wenjogerera bino byonna yempewo ekaze engoye Wabula omwogezi wa polisi mu bitundu eby'Moroto azizzaamu abantu amaanyi era n'abategeeza nti waliwo ba suspects mwana tu abakwatiddwa era nga essaawa yonna bagenda kubanga babuuzibwa akana n'akataano ate nga polisi yo ekyagenda maaso n'okuteekamu amaanyi mu kunoonyereza abazigu bano gye bavudde jjukira abazigu bano munnange babadde bangi babadde bawera 10 balambirira wabula nga balumbye essomero limu Wabula ye Mr. Paul Oputa ono nga ye District Education Officer avudde n'ategeeza nti mwana tu amasomero gagenda kusooka gabenga ate gaggalwawo basobola okubanga ate bajjamu abasomesa okutya olw'ensasagge eyatuusewo ekiro kya jjo
era n'abamu bagenda kujibwawo bakyusibwe batekebwe mu bifo ebirala olw'ebyokwerinda. Wabula nasikali eyabadde akuma essomero lino mwanattu naye tebaamulekedde, yasigadde n'ebisago ebitonotono. Jjukira nti twakedde kugwamu enjega eyekubye ebyasi ebyamujje mu nsi eno. Wabula ekyo security guard kyazze kitya? Poliisi evuddeyo era n'ekakasa nti ekutteyo abantu mukaaga osobola okuyambako ate ku kunoonyereza nti kyazze kitya ono security guard okubanga ate yekuba ebyasi. Musajja mukulu ono omugenzi amanya ategerekezeko nga atwaire kwabo omukaaga abakwatibwa ate era kwekuli n'oyo gwe yabadde akola naye mu night shift eyo era nga naye bamukutte annyonnyole kino kyazzeewo kitya okubaawo. Luke Owesgire ononga deputy spokesperson owa poliisi ye Kampala ono agamba nti omugenzi ono abadde yakakola wano ennaku bbiri zokka era yabadde yakamaliza okubanga ate akyusibwa. Ni mwana tu olunaku olwabadde nga aluweza olwokusatu ono ate yejje mu bulamu bw'ensi eno. Era kigambibwa nti gaadi eyabadde ku shift ey'okumakya azze okola ono nno ye yazudde ono ng'era yamusanze mu kitaba ky'omusaayi ssako n'okuba nti ono yabadde n'ekisago mu bulago wabula nga kiragira ddala ekyasi kye muyiseemu. Awo nno we yategeerezezza be kikwatako nti ono yesse ate nga yasoose kuwulira kyasi ekivuga n'alowooza nti oba munnange waliwo ababbi abasazeeko wabula yagenze otuukawo nga munnange musajja mukulu atwaire nga yembuyaga ekaza engoye. Bino byonna byenjogerako mukwano gwange byabadde wali ku Lumumba Avenue ku kizimbe ekimanyiddwa nga Mukwasi House. Jjukira bino byonna bibaddewo naye nga emabegako awo twakafuna ensasagge eya security guard eyakuba security guard munne n'amujja mu budde bw'ensi eno ate nga n'emabegako awo era mu biseera bye bimu ate omuyindi omu yakubwa amasasi ono naye n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Wabula ye eyakola ekintu ekyo ono yakwatibwa era bw'ati ssaawa zino ali mikono gya poliisi banoonyereza ensonga lwaki yakola kye yakola era alina okuba ng'ate agenda mu mbuga z'amateeka abonerezebwe. Isma Olaxes Ichuli, may his soul rest in peace. Jukira ono naye munnange yatuvaako yatuva ku maaso naye nga naye yafa Masasi era ng'ono bamusanga kinyana mpindi ng'anaatera otuuka ewuwe mukwano gwange ono n'akubibwa amasasi agaamugyawo era paka ssaawa zino poliisi ekyagenda mu maaso n'omuyiggo okulaba nga ekwata abo abeenyigira mu kikolwa ekyo okujja President waba blogger Isma Olaxes Ichuli. Olumbe mwalulaba abantu bangi bajja ono musajja yali muntu w'abantu ono musajja yali talina buzibu maybe munnange abasinga bagamba munnange videos yalinga akola mbuzira bikaze zamuvirako obuzibu yadde nga poliisi yo tenavaayo kubanga ate ekikakasa ye kyagenda mu maaso n'okubanga eyigga. Isma Olaxes Ichuli, may he still rest in peace. Nyongera kujukiza mukwano gwange nti oliko Jika Media ensibuko ya mawulire. Gwatana ba kubanga subscribing gena maso subscribing liking ogendeko ne mu comment section yawo obeko kyongamba. Nsaba mukama Katonda abankuumire mweraba.